kati bane mundagirireko gundi ki bino yebakyusa amanya kwanza already nze njagala kukyusa ndaga muntu yange ebaddeko Rebecca kukkiriza edde mmanya ga Rebecca sikajja n'abaana bange naali bakyusiriza kiba kikola because we finally got a caring loving dad. We are the second job. Jibu, we are the second job. Finally chitwayogeddeko olunaku olwaliro ku makya nembagamba mu group Chosen Becky agenda kuvayo olunaku olwaliro akyusa amaanya g'abaana be agenda mpaka kunira abasinga ne muvayo ne mugamba nti mbalimba ndowooza kati ssaawa zino musobodde okubeera nga mukikonfirming avuddeyo n'abyogerako byonna n'ensonga lwaki ebyaddala yasazeewo okubeera nga akyusa amaanya gavumenti balamu mu abamanyi nze saagala kumanya Chosen Becky wayogedde naye nga tetunagendayo mu byayogedde nyongera okujjukiza ne singa kuna mayibi yingidemu video eno jimpereka like wo maze subscribing wegate ku mukutu gwa feguno olunaku olwaliro nga bwe nkugambye omukulu amanyikiddwa nga Chosen Becky final asazeewo okubeera nga akyusa amanya g'abaana be era ssaawa zino bonna beba the second jazz era wetwogerera omukulu amanyikiddwa nga Dictator Ambi ye pressure hazeeyongere bino byosagala byogerera nnyo njagala osooka owulirize male nkuleetere ne singa kulunama ayina byayogedde ensonga ziri very serious njagala obiwulirize. Banange njagala okwogera amazima amatuufu. Becky weewumuzeeko. Becky tukuwagidde naye weewumuzeeko. Wavudde mu mbaga yo. Tukulwaniridde abantu abakuvuma. Tuyiyeewo omubiri ffe abamanyi ennaku y'ekikyala. Ate ovuddeyo ndaba otandise okwogera agagamba agalala. Dda mu musiki wo. Labirira abaana bo kasita wafunye taata. Kati otandise ogamba nti ate simanyi gavumenti eveeyo ate simanyi ewebbaawo ssente kubanga ayambye abaana bw'okuba abaana ba gavumenti. Byaki? Naye ggwe lwaki teweewummuzaako? Dda mu mirimu egikuwa ssente. Nedda tukooye. Becky no. No big no. Abatuukirira Becky mu wabuleko. Ate mu komedi we tumunyumirwa. Becky dda mu komedi wo tumunyumirwa. Lekeraawo okwogera ku baana, lekeraawo okwogera ku Amiru, simanyi lekeraawo okwogera ku Sekajja. Omusajja naye muleka atajja kutamwa. Omusajja ajja kutamwa. Omukazi ayogera ennyo atama. Nedda. We are finally called the second jazz. Omwami wange asasudde fees bannange. Abaana bange nga basomera bbeeyi bamikwana. Twakabira mu public, tujja kusanyukira mu public. We are not going to make you happy. We tried, but you never appreciated. Kakati mukwano, nyongera okwajukiza nti omwami wange waba yasasula fees, nga yasasula ennyumba eno gye tulimu, nga yatugulira emmere buli lunaku. We are the second jazz. We finally got a loving dad, including me. Ne tata wange yanjagala of course naye kati nono kati ate kati ono w'obukulu wansusso mwami wange wansusso ate bane bana okuva lwe bategedde mbu be basekajja bannange bakoowu abana basekajja bakoowu sekajja bannange ebyana byo bikoowu. We are the second jazz. We finally got a caring, loving dad. Mama, let me rejoice you people. We cried nga muwoza Becky bannange abeera mu sitanti abadde akaaba. You didn't think. Why was she crying? Lwaki omukazi w'oli butayimirira n'akaaba out of the blue. Twayimanga ku stage nga tukaaba oli ku mikolo n'oyimba omugole n'akubuuza why are you crying? Are you happy for me? N'ogamba yeah. No my dear. It was pain that you couldn't hide. Now I'm happy. Let me be happy in the public. We got a caring, loving dad. Era banne mundagirireko. Kubanga as long as mukwano we got a caring, loving dad. Era abaana be batuzala ba gavumenti ate baga abaana ba gavumenti. We baba ba gavumenti ekwate ssente esasula omwami wange. Gavumenti ekwate ssente esasule bba wange olw'okulabirira abaana bange. Bana. Omu yamusanga mu lubuto. N'amulabirira paka ku nsi kuno kwali. Omulala yamusanga wa myezi 3 jibu. N'amulabirira paka leero. Gavumenti. Baga atuzala ba gavumenti. Oba ba gavumenti. Kubanga tebalabirira kati yakwata ssente w'omwami wange kuba yalabirira. Mukwano we are the second jazz. We got a caring, loving dad. Oh my God. Omwana wange Vulumi yalina speech
lwakwa sagala muteeka nnyo wano kubanga mujja na lowoozo banze mugambye yalina speech namubuuza speech gyeyagala okuwa ku wedding namugaana buganyi n'agamba sisi njagala kuwa speech nemugala speech ki n'angamba nze nakulabanga okaaba okuva dadi we yajja mu bulamu bwe obeera oseka oba yakuwonya stress oyo omwana oyo hurimu gwe mulaba oyo nga speech yayagala owa nemugala mwana wange wano we nali mpolereza aja atayina musango mwagamba mwe muyimirirawo ku lw'abakazi era musitandika ku bakazi kati era omukazi wamwe yabadde ki leero this time omukazi yabadde ki omukazi ba yetaddemu ssente n'akola omukolo naawe zeeteekemu waliwo atayagala mwana musajja waliwo atayagala ko bakyaleke buli kiroto kya mukazi ku lukalu lw'ensi ayagala okwanjira oba okuwasibwa embaga eyo gawuni eyo yembaga namba 2 mu bulamu bw'omuntu ku nsi omukazi yabasuseeko n'anyuma n'akola ebintu nebira perfect ne mujjamu obusungu mu abadi nze kenyindi timu amiri tekingana gamba nti omukazi ebintu ebyabadde perfect ebintu ebyanyuma alivinga life ye tuyogera kuba ne tutamanya biki byali mabega wa nsonga ezo bansobi ezo tewali ava wafuna mirembe tewali ava walungi tewali ava wali walungi tewali ava wali mirembe omuntu atuka butusi n'alemwa n'agamba no ngezezzaako ekimala mwogereko omuveeko nze namwogerako ne muvaako ekyokubiri nenzi ekika kya ttiimu ya balabe bo mwami Amiri kyekika ky'abalabe abakwatagana ennyo partners in crime abo balina n'ebyokulwanyisa bali well equipped nga beebaana si kulwana nawe kino mifumbi oba bikonde naye okulwanyisa ogwe ku ttaka so nga ate naawe buli kyokola okweyimiriza kyakubalumanga era bakukumiranga ennyindo zaabwe ku biki ebigenda maaso ewuwo n'obukodyo ne setups okwewala ekyo abaana bwe baba bange bakulira wange kasitamba nga nkakasa omulamuzi nti ew'okubasuza ninawo kale aba batakyayonka era bendaba nti nno oba oluusi tunaakwatagana kyamagezi we baba bange n'obampa ate era ne bw'obalemera abange sibalabiririra bweru abange mbalabiririra wano so gw'owulira nti wange obeera omumpa n'olw'ensonga eyo gwe kimanye nti eri engajaba eyeebakira emikono ne yeerabira abazigu egenda kusigala ng'erowooleza mu kukusuula ate nga bukolwa bubiri bukwataganye bussa kimu n'olw'ensonga eyo okwefaako wekka wano kikola kikutaasaamuko selfishness wano ate erudda lifuuka eddagala n'okwerwanako n'okulaba nti naate ozibira ku byama by'olalasa si byagala engeri gy'olalasaamu ebintu si byagala progress teri agisanyukira nze nga nakulaza ebintu munnange oyasaamirira naye sisobola kukikola kyenjagala gwe omuvubuka ozibire ebyama byo kale ensonga wakati wo akalandira n'abaana tekalina kubeera nga bridge ekugatta ku bantu abo si balungi gy'oli kwata ekkubo abaana obasabe mu lujjudde bwe baba babo abalemere mu lujjudde awo ebyo muli biddamu omwana olimwekangiraawo nga ye abatoloseeko azze wa kitaawe gwe toli mukwano gw'abaana bali oli kitaabwe ku bulungi bwa kalo n'omulenzi wenno mulungi era omwana gwe banaazaala bana ba Black Beauty mulinde omwana waabwe mukama singa nabawa balongo naye omuntu yayambaza kalo nedda mukwano eyo blido yo wayagala kuyigira ku mwana w'abendi oba gwe watandikirako bawamuwa ofa no twandiwesonze oyo mwana wa papa tezituluma ali nabo bazirina wandi bawagambye waba tewalina ngoye ng'oyagala mukolerako linnya wandigenze mubanalongo bridals mubamaliya bridals nojjayo engoye nozibambaza naye noteekayo linnya lyo gwe nosasulayo mu banno
engoye zonna n'omwambaza neza babuuza waliwo akagoye kababuuza kwe omwambaza liyale no wadde baana bato mwandi babaliridde bambi ye tabimanyi ye kasita omwamba ate n'omulamu bwa kalo buli simpo nnyo si bwakakaalukana yeewanye emirembe oyo omuwala nze mulaba bulabi naye yeewanye emirembe namulabanga ne sipapa